Nkwaniriza nnyo ku mukutu gwaffe guno, Connie Nalugwa KYANAKU, nkwebaza gyonna gy'otusizzaako engalo era nkubuuzaako nti osiibye otya. Nga tetunnagenda wala nkusaba osooka osubscribing ku mukutu gwaffe guno, teweerabira kunyiga kadde nga buli story gye nteekayo giraba. Comment giteekewo, like gituwe, ate stories zino osobola okusharingirako n'abantu abalala ne balaba abantu embeera gye bayitamu. Nze Connie nina omukyala wano alina mutabani we yafuna akabenje akawanga kali wabweru. Tumunoonyeza buyambi. Bakuyitani amannya? Manya bampita wava Silivia. Wava Silivia bakuzaala wa? Banzaala Kayunga. Kayunga side waawo? Kayunga mu tawuni. Emyaka oli mwemeka? Emyaka ndi mu 35. Emyaka 35. Okola mulimu ki? Njoza ngoye. Ozoleza wa? Njoza buli ampita gwenjoleza. Nensobola okufunamu ekyokulya. Otyo? Uli mukyala mufumbo? Yes, sir. Yenyama. Uli mufumbo wa mwami ani? Ewa mwami bamuyita Patrick. Yenyama. Itata omwana oyo? Itata omwana ono. Omuto? Omuto. Ate omukulu? Omukulu tata we yafa. Utata we yafa ate? Tata we yafa kibwatukira. Mwene mungu, omuzadde mu omwana omu? Nga muzadde mu omwana omu. Ye omwana namuzaala nkyasoma. Omwami ne mumuziika wa? Mwami era twamuziika Kayunga. Otyo? Kati gwe n'osigala ng'obeerawo otya? Nsigala nga ntetenkanya mpola mpola paka we nafuna abakyala bangamba ng'obooleza engoye. Nengenda ne mboolezanga paka we nakuza omwana oyo. Kati buzibu ki obukutuuseeko obutuuse n'okuleeta wano? Buzibu obuntuuseeko. Nsabira mutabani wange buyambi. Mutabani wa myaka emeka? Mutabani myaka 23. Amannya y'ani? Amannya yegesa Julius. Akawanga kali wabweru. Akawanga kati okubeera wabweru. Accident yamukuba. Accident yamukubira wa? Yamukubira Busia. Yali akolayo ki Busia? Yali agenze kupatikana kunoonya ku mirimu. Wa myaka emeka? 23. Otyo? Ninda okuddamu okuli okunkubira essimu eyankubirwa nti mutabani wagudde kabenje. Ne nziruka. Nimusinkana ngenda okusanga omwana yenna abunye omusaayi yenna akawanga wano kali wabweru. Olwo biseera ki? Mu gw'ekumi guno omwaka. Atyo? Yenyabu. Kakati omwana oyo akabenje akafunira Busia yali alaga wa? Yali agenda mu Busia. Omukola ki gwe ng'omuzadde omanya nti omwana wange agenze kusimba? Yali agenze kusimba. Yali afunye akalimu e Busia nga agenze kuzimba. Naye omuntu agenda e Busia atambuza bigere? Simanyi awo kyatuukawo ate alyoka atambuza ebigere kubanga yanalima. Gwe nga maama yali omwana akugambye atya? Yali angambye agenda kukola. Ngenda okuddamu okuwulira essimu eyankubirwa nti omwana wuuno avudde kabenje. Kati ye omwana taddanga ngulu kuwulira nti nali ngenda wano bwe wati ne bwe wati? Omwana yangamba yali atambula. Bwe yasanga abasi. Motoka yamutomera yagitegeera? Motoka yamutomera trailer naye teyagitegeera nnamba. Ye yagenda okuwulira ng'emukubi avaamu omusaayi muyitirivu. Ani amugyawo awo? Poliisi ye yamugyawo. Kati gwe omusanga ku poliisi? Namusanga mu ddwaliro baalina akalwaliro bwe baali bamutadde. Ne mugyawo ne muleeta e Kayunga. E Kayunga ne nsaba obuyambi ne bampa ambyulensi ne bamuvuga paka Mulago. Ne bangamba e Kayunga tebasobola kukola ki. Ekikwatagana n'omutwe tebakisobola. Kwe kumuleeta e Mulago. Kati e Mulago mumazeeyo bbanga ki? E Mulago tugenda tumazizzaawo omwezi mulamba. Kati mukyaliyo e Mulago bamwavaayo? Twavaayo olw'ensonga nti baatugamba singa tuba tufunye ssente ezimutunga akawanga baba bagenda kuddamu bamukoleko. Kati gw'osuubidde zijja wa? Sina we nsuubira kuzijja, nsaba abalina obuyambi bannyambe. Ndi mukazi omunaku eyeeyo abadde ayoza emirimu gy'okukyalo okwoza bwoza ngoye. Njagala okubebaza basibo ne bannyabo mwenna abasitukiddemu okudduukira omukyala ono newankubadde obuyambi buzze butonotono nti mwebale nnyo mwebale ddala. Wano wendi ninawo emitwalo 31,015 atandikira awo asobole okubeera nti nno ajjanjaba mutabani we. Nyabo njagala nkuwe essente abantu ze bakusondedde osobole okujjanjaba omutabani. Gira emitwalo 10, gira emitwalo 20.
emitwalo asatu mugumu mwenkumi tano. Mbebaza nyo mikwano abawulira stories zino nimuteekayo omutima nimudduukirira abantu bano nti mwebale nnyo mwebalire ddala. Nkusaba nno bw'omala okulaba story yaffe subscribinga ku mukutu gwaffe, bw'omala okusubscribinga nyiga akade nga buli story gye nteekayo osobola okugiraba. Neeyanziza abanyabo ne bassebo olw'obuyambi bwe mumpadde, neeyanziza neeyanzeege ddala, mwebale kunziruukirira.